Okay, Ugandan Lifestyle, YouTube channel kutusinzo kubanga tubaweleza, mwebale nyo kubanga mtu kubelea. Waswa Emmanuel, mbela ntuse okubanga nyumi yako na mwe, mwebale nyo ndara okubanga mtu following, ambaga nyo nyo kusinga chimuloza. Kakati, ku Ugandan Lifestyle, tukeza kwa tusako ebyenja ulonti, tetuko mako entertainment, awa tuko mako songa zo kurunga memioyo. Na waka amba tuina o segment eno, ebera ko Yesu mto, msaji wa Katonda, okubanga geza kutulambika mumbela zobra mwafe, no kurunga memioyo jafe. Nono kwa lalero mwaniliza, luli mwamu la banga trans, okuwento disingia show, mwe wali nyukubanga mungu wagide, elasti tuongelo kubanga tumuagala, mwongelo kubanga mungu belela. Azo kubanga baku biateleza, elu bula mbwafe. Kana wange, mwaniliza nyo. Amina. Yesu mto. Amina. Obula mbugamba chini. Obula msibubi. Jeba likosero. Tujikola. Jokoze jawiki jibade jitia. Kama abada tuku atuyambi. Ya. Yes, yes, yes. Bitamde bulungi. Bitamde bulungi. Yeah. Lord's Embassy. Everybody's Church. Ntinda Htintali. Yes, yes, Bagamba yes. Balungi eramba tumira, mbatumira bona batugoberera mu Ugandan Lifestyle. Yeah. Bwo nyo kwanga je muri. Je tuli nyo. Nyonno. Okay. Oinawo chola byo ku weekend. Kenya wale chukusamisiza. Nebu binji. Katonda ubanzeze kagwa akolera ndabye yo bipya ne zende nkutte nkutte kudoni zakala ngo kusente tunava wa ndinyo kubanga ofunye kusente kikisinga byonna kakati Yesu mto yes nkwaniza program eyo kuliwe myoyo amina yes kakati njaga wale tubeko ensunga jeri gendo kuona ko twina echuke na maso mkwanga. Yes. Obunabi nedini zeyonge dogonje. Okumesho ringa bate fiu. Tu nedini zinansa angwa. Obukatolichi, Islamu, obukristian. Katuze tuingizamu ngobuthodoxi. Na lokole. Walo kusema neba na weta bakatolichi bakarizimatiki. Habava kukatolichi. Tuzitino kututia katonda wabishaka. Habari kagadi. Katonda wabushobozi. Wabushobozi. Ono jo baulida. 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 Waluo no alisaidize ni jinja. Matia. Simanya yes. Linye ni labide muko msaji. Waluo ne nuwa. Aha. Banji nyo. Na uliomazize. Ate uliomagizo wakula gande. Chiche. Chechitufu. Chechitufu. Chiche. E chiche ankara njizama. Tunyo tukono bayi itaba nabibu oblimu. Nanti ngabo yogede. Biti jide. Nayanga ate si ensonga enkulu kubanga nandi jise primary reason omuntu okuyimira n'agamba abo babulimba mbadde ndowooza nti ekintu ekiyitirire kiba kikutteyo fena tuzimba obwakabaka nanti kati amakanisa we gayitirira oba amadini we gayitirira nga si masabo manya nti Katonda akutteyo okusinga amasabo ekyo kyo nkireese buleesi ensi etandika okuwagira amakanisa okusituka mpozi okudda kusaidi eri ekitu kyofu nno ensi yonna kati bannabbi babalabira mu kifaananyi kimu babulimba nakoze ekitegerekeka bagamba wabulimba ekituyisa babulimba ndoze ensonga eri emu ensi yonna gye njagala leero etegeere esookera ddala abantu nga bwe twayogera wiiki ewedde nabagamba nti motoka ziri bbiri ya petrol ya diesel okwajukiza ko katono nti motoka ya diesel singa ojitandika omuka ne gutava mabega motoka ebefudde ate ekigezo bulambu ayo muka ate uliwo jitokosa ya kupe cha black yes namu bulungi kata ate eri abantu abasinga we balaba kubanga tebamanyi we balaba ekikke ekyo bagamba emotoka eno nfu so nga tebe bulamu bwayo so ekituyisa bannabbi ab'obulimba kikka ekituvaamu ebikolwa ebituvaamu tebikwatagana ne bye bategeera yes kubanga Katonda tategerekeka ate Katonda tali bwako kyakola nga tategezeza abaddu be bannabbi tegeeza ebikolwa bya Katonda bibira wamuffe Katonda tategerekeka ebikolwa tebitegerekeka yes ate nga yatukozesa tetubaki bayina abatali batuufu kubanga ebitufu bye bamanyi si bye tulina okubanga tufulumya ebitufu bye biliwa bye bamanyi si bye kwanga mufulumya bye biliwa bye muno okufulumya okubakiririza nte tulina bye tulina fulumya bwe mutukiririzemu mpozi mwino kiriza bukiriza mtu anize nga bwe tubatuze ate nabbi talina nyo formula ati bagamba nabbi takulirizibwa jazalwa nyo bibonyo jazalwa kuli kitufu ensonga yemu eyo nkugambye nti in fact abantu balina okumanya tuli ba mirundi egi abasinga okutuyita ab'obulimba abasinga okutuyita ab'obulimba
nga bwe njogedde bali babiri bana bali babiri omwana asooka y'oyo atali mwana wa nabbi oyo ayina otuyita automatically wa bulimba omwana atali mwana wa nabbi yes omwana atali wa nabbi ebizibu bye bibawula bannabbi bali practical omusezi oba omulogo asala nkoko kati wasala nkoko waliwo eddogole bakusindikira n'ogenda wa pastor nagoba na sala ni waliwo eddogole bakusindikira sebo ne bogenda makanisa kigana ni wetaaga ato omuntu ali practical ngoli omulogo bo yali namba muino okukiriza ngere eddogo bunaso kukwakasukira n'ogenda mu church ne ligana tetuna biyewo magee mazima eddogole limu levels era oli wagenda wo omusamize amugamba abamugamba tuwe sadaka yenjiwa bwegana wadda yo bamugamba leta yenkoko ndoma nti bintu bigenda bikulirira yenkoko wegana bagamba leta yembuzi yembuzi wegana ente ne bagamba leta omuntu nga akolerera gwe omuntu omu so levels ezo zeze atumya Katonda abasajja ba Katonda abadube abenjawulo okusinzira ku levels eyeddogeri munsi. Yes, so katugo wezu ulanti echizivu chote chivaa uo watoto uno nyanga nabi owe bikolwa practical prophet tijangu tumkunaze ngalo na amazi jangu tuwala amazi agomu kisa jangu waluo okugaba kuwa chino na chino mchache practically so si kumala gaveno jeno gawa musuma musuma jino obuzivu genda Yesu anakuonya chochina wechikoma chikola na echina wechikoma eranga obujulizi jebulie waluwa ndaba saa zino na tambuda makanisa wafuna yochi chukuru nyoke na mkanisa unabako chokola si no funa newe batu wafuni la yochi sinti Katonda tali yo wali na ye Katonda go ino kuwango nonya si yoyo obala wakumanti bibasu ilo kuwanga wafuna yo kebasu ilo kuwanga wafuna yo songe no nkuru nyona yo songe yo nkuru na inga te chenjo gede chino chitufu nti umutu ateke doko identify inga family jagwamu kambuze chibuzashi family yevamu cho ya gala kambuze chibuzashi di bukumi kiza wange wandi bade kukomochi singa manga nkede kumacha kasina mulimu mfuna yes gasigulina yes yes ngangunu nyanjaga yaga ninga kangeneke wa Yesu muto nsabe ankwateko bugumikiza wange wandi komiewa nandi kumikiza chenkana chi na kutano wiki mwaka kubanga manje kwa abantu bagane basaba naingira mu church January yes na asabe miezi munana aha nga kubito bitano byagenda okusaba yes. Tajango ya decem obugumikiriza abo oyino kubiteka mu common sense tumala gagumikiriza tusola kubera mu nyumba y'omusajja akukuba emigongo gamangumikiriza wagala ofe kusoka oyo kokakase otegere kidako so kye ngamba nti gumikiriza nenga otegede family yo otegede gwe ekizibu kyo ekizibu kyo kiriko ango ki oli omuntu gwe bawera yo sadaka yo muntu ekigeza yo ekicho kinene nyo niwo bo gumikiriza gumikirizanga mu kife ekituufu mwolabire ebizibu ngebyo okugamba no wulirire ebigambo ebifulumizibwa yo bisomesebwa nga bikutwa bitambya kumulamwa ogwe bizibu byo kwa walwe kanisa jogena genda nga boba somesa prosperity kati ya prosperity ekuja yate kukirwadde ekyo lutentezi endwadde zinezo lutentezi oba kunyenya mutwe bwate abana family buli generation baba anyenya mutwe yes chache zino zirine miramwe genja uru ndi chachi wezo nonga ndi chachi ngesomesa prosperity chituwale na afuka chikole chi chituwale yes ndangaza muko chitufu chache zino zine miramwe zitambulira chitufu Katonda abaya kutuma ku direction eyo kati for example nze kenyini nze ndi mukolesebwa nze mbolesa revelations you revelate people yes okubayo ongera ko kukibamanyi and ye kwekonyeze bwo kusoka bwo tegera bwonye kasomanye siboko kasitomanyo ngabe tuogedde omuntu katainache ati ainate ekimuongeddwako otegedde so bobanga ainache ekimuongeddwako abamanyi kati wage na sinzira oba wage na kulaga asumululwe yes so ndiwo okusomesa abantu ebikusike ngabo oyogera wiki ebedde ebitamanyikiddwa nya abantu yes obadde kyageza kunyonyola nti gowajja revelate okubikulira ensi abantu bene okumanya nolwekyo mufunzo omuntu alina okumanya ensibuko ya problem ye alina okumanya ensibuko alina okumanya bwagikwata alina okumanya ekizibu ekyo kiyinza omutwalira ki yes kakati emboozi gye tuliko yalwaki muyite wa bannabbi abobulimba solutions okubanga obunabbi bw'obulimba
bukendeze bwako babwizo butavao sibu na bango mutatsipata malaga chigwamu sibu na bibwa bulimba okuja ngo chichusiza banabya abo bulimba bakende abo bulimba tukuzo to kwanga tubakendeza tewali banabya bulimba okay je bali abo bulimba naye bobango gamba fwe kuiti babo bulimba tetuli ba bulimba era toja okukikendeza tujijeo tutya anti byona bitandika mu kusomesa kati ngabo yensomesezo omuntu katagena tegera ndi katonda so nokose ebisu byokuonya neluli ekituisa abo bulimba omuntu obutamanya nti ye kirwadde kye kyetaaga sajon yo obutamanya kizibu kye kyetaaga omuntu abaaga bubazi kati fetubaaga febana bituwa tajambia netukusala no salane wekebeja netujamu ekizimba kugama kyesenga yes sikumira mpeke nga muri makanisa amalala banabibo bali ku practicals era wojja bogenda wa Saulo bogenda wa nabii na ngamba Bible for example katonda agamba Samuel kwate jinja lyo bokubisa Goliath practically katonda agamba Musa kwate omugogo kubise nyanja kube nyanja eye yaule si kuogera bwogezi nyogera munnimi nyanja eri yali tegina kweyaula taba kwata muggo na kuba practical so banabi bali practical Musa yali nabii na mugamba suro mugo wansi gufuko musota katolwa lero singa njikola anti nze nzize na musota gwanga gwesiba abamba gambo yo abulimba kubanga batadde mukama muka box tebamanyiri katonda yatonde ebisoro byonna kati ebisoro byonna ebikobu bibagamba stani songa tete katonda yatonda ne ebisoro ebyo nole cho mtu wa fe araba Uganda left chaino kola chiri chimu kusinzira kubyo gambo byo nagenda ku Lord's Embassy yes htintale ne erabira ko bizo utakwenda kumbeo wetu kileyo walao kuna bitu kula chi yes nabbi hata amuze milimo ati no bunabbi bwenyine tubuwa wanka tibuntu anyizo kube simo bana ja direct na neto kirayo nembanga so ntunuliye kizibusho ngo musawe yekebeja wekebeza omuntu na mpima pressure na akola kina manyandi katono yetaga kino era bogende mengo ngoli ensonga yetaga kusalibwa bagamba it is an emergency wetaga okugenda ku theater kati wojeri manya nti kino kyetaga kino ate bojja tuwekanga nnyo byola byeo byekanga kanga nnyo byosanze wanabi bitwale to sanzeo yes era bibino kola ki byino subira yo nabi to musubira ko byotegera subira byenjawo bibatu limitinze bantu bali batu bayambi ne bitesoboka katonda asobola buli kimu naye omuntu alimitinga bana nabbi wa bagenzeko aze kuyambibwa nete yalagira nabbi choku mukolera kati nabina ina nabina ina kwatibwa nabanga alimitingidwa ne singo mutera platform ngoli oina okukiriza buli kimu kiba kigonjo ukanyamera oke nyine nyine wejagalira ompenda giliro omuntu wangasira ku Uganda left yes zaizo kuita kutoka zero msa kamba we simu bene yes. Simu eja kutuyamba 0735 35 ana nkaga oba 0775 35 40 60 omuntu wakoye simu nja kuba mukwa tanze kenyene kujja kunga ndi mumpeo boba mu service boba okubye nja kulagira then 0757 yeri ku WhatsApp 38 38 68 na bali ebweru ona mpozi abagala counseling mu line online osobola kuba ko kantu katini ko kwata okuwagira programs zizo na as a ministry akwa kantu kakulemesa okaweleza ne ku appointment online ne tuogereze ganya kumala nenda chika 15 zima nkwadi kubanga yes. Akato okuyogeddeko ke kasolo kubanga nabbi abera smart yes ke kayambo bunabbi okusanga butambula nokutambula ke kayambe bizimbe bitubira ko bitubipangisa yes yes umuntu ayino kitegera kubanga irimo amafuta ke kayamba sicho na masanyaze yes ayera okuwayo siku bi okuwayo kongere okutambuza omulingo wako ndoge na maso tucha likugana lifestyle kakati hawo nyinyi wengine tusiwa bofu tuina abantu betuwangala nabo yes yes tuina ibyo bitugeza okuduka nyamara mu bafe twagala tutukeko olina bero ngama ati njagala nzimbe kalina miaka 10 njagala mbe no mchawa umyaka 5 njagala ntukize chiro chino chino era banje abatulaba kibali nabo bagamba kitufu choyogera ambitions za fezo byobulamu lwachi abantu basinga balemererwa ebiroto byali byatukirira okulemererwa okuvuddewa what is the problem behind that failure kale no ulire ekigambo ekyo omuntu aizo kitwalandi kitono n'ekinene okulemererwa kubutu kidde buli wamu naye ngenda kukizza mu bo benyini abatulaba nti okulemererwa kuno tekuva wala nnyo
okusinzira ku kibuuzo tudde ku ground ensi ensi je tulimu eno je tulimu yabalamu Katonda yajitonda nga emamiddwa ensi bbiri erike ensi bbiri mwemu ensi bbiri mwemu nasoma ko kibaita an ending life Of course obulamu uko nobutako kakati awo inokuogerera ku mwoyo no mubiri nange chengamba nenda ate wewunye mukasera kano byombi biri munsemu okakasa byombi biri katika chikogeze bwati moyo kasaya yambo kobogeze walala kati njagala kumanya onja unile bitu bitoka tuno nyo tubele ku acha mutwale mbere yes ensonge yo nkuru nyo ensi oina okonye katuno nyo ensi ya ferimu ensi bidi ensi yo ensi eyo ensi eyo muntu owomunda nenga ate wali wano wenyini munseno nonse erabwako elimu ono gwenkwatako wano oli omutisinkana obomu oli olingo webase kakasaya kwefumitirizamu kufumitiriza yangambe bwati oli obadekawo no kati nibe tuli wano ndachi butikitikingo tusewaka ngekirozo kigenze ekitegeeza omuntu ensi eryo gyingidde mudda si kulota koka automatically no editing nga nolaba nembaga bwe yandibadde yensi eddako yensi eyokubiri no naye nga ate bodda mu nseera bwako tuzirina aha kati nno okulemererwa n'okukuyitamu kuva ku kigambo okukolagana singa ensi bbiri zikwatagana zikolagana singa gwe ali mu nsi eno ne muganda wo mukolagana bulungi oba omulabi waffe ali eyo okolagana n'oyo ali mu dduuka lyo bulungi nga takwekwekerera naawe tomwekekerera automatikali okolagana kulina okujja ntya ti mu nsi eri mwemuva okuzimbibwa kw'ensi eno singa oba nga mukolagana n'ewali muba mulabika era singa mulabika wali ababiri bonna we bali waliwo ekivaamu niye ebiseera ebisinga tukolagana wano awatali na nsonga awatali na kintu wano mu nsi era bwako ate wali ne tutalabika mu mwoyo ne tutalabika lwaki kubanga tuli wano n'ebirowoozo byo byandibanga birala ku nze ne bitwawula kyandibadde kitya kyandibadde nti omuntu ne waba otegedde nti waliwo ekitaba ekyandireese obutakwatagana mu nsi ey'okubiri ne mukiteeka ku mmeeza ne mukimala kubanga ensi ey'okubiri ye determinant ey'okulaakulanaako eya mareji y'okusigala ng'enywedde naye si eno nti I love you naye ng'omutima guli walala omwoyo guli walala mu bufunze ebikuisinga okusuula abantu munkolagana okubeera abaferia kwe kubanga nkolagana naawe nga twawula ideologies twawula directions olunaku lumu nali nyina akamuvi kenali ndaba omusajja n'atugamba nti ekisaasiza okwawula abantu ideologies batulikolaki tulina tutandika okusoma nga fena tulina ekirowoozo kimu tulimu P1 tugenda okuyingira senior 2 nga tulina okufuna ebirowoozo ebyenjawulo omwana nsobola okulowooza ku fuuka w'amagye oba nsobola okulowooza ku fuuka omusumba automatikali omusumba n'ow'amagye miboozi eba ntono okuja ku business issue n'ate bw'ogattakoawo akantu kano kajja kuba kabustingidwa bulungi nti newakubadde ideologies zandiba nga zaawukanye n'ate waliwo n'ettima kirowoozeeko anti kati muno mutandise olugendo n'alaba ate nti ate ina engeri gy'okwasa n'asigala ng'aseka mulimu ensi ey'okubiri ate afuuse mulabe nga yakuttira ekintu omugato kivuge this way ya kidize kubanga alaba ositukka nnyo supidi tetwenkanankana ne bwe tutambula babi tetwenkanankana naye singa tukanya n'ozikkiriza nga bwe mba nsituse osanga nange naakuyamba naawe ate olwaba ojja kunawe osituka naye obuzibu buli bumu buli omu amanyi abasinga bamanyi formula emu ali waggulu musike gw'oyambuke which is very wrong anti ekyo bakiigira ku Benito Mussolini yagamba survive for the fittest ekola okwolesebwa okwo kuli zero kubanga naawe omala naawe bajja kusika bwe kitambula nti kyekyo omala okunyaga bakunyage kyandibadde nti tukanye ekisookera ddala twandibadde beerufu buli kimu beerufu bizinesi zandi boomize period ekikwasa ennaku abantu abamanyi sente zaffe we ziraze bebo betuziwa kademi
abamanyi sente zaffe we ziraga bebo betuziwa gwakute etano jono jimpa gwamanyi wachi njavuwadde era njabaga mango ogudde ndi yagabanga nyo sente atenga gwa zitwala mudogo okunsiranya Uganda lifestyle gatuli ziba nsonga za moyo zetogera ko rusi ndokuza kutubira kumboza fezi zizoka kasira kanaka watuka kabaka okwebulira tubira na Yesu muto okuba ku Lord's Embassy HT ndale nebuloba yes amnonya ko osokuja nofuna ku 0 5 5 3 8 8 8 eye mtino jaji soba 0 5 5 5 8 8 8 ya yeyo bote no bango sokwango muliziganya ne ko online munonye ko ku Facebook page Facebook page na YouTube gundi yafe Prophet John Prophet Yesu Muto otoka ko Prophet Yesu Muto full stop ye Facebook no YouTube account yafe Prophet Yesu Muto videos afa ujja kuzisangao mpozi ne na kuyugana na lifestyle au kwa wembera wobera ndio kubanga munango bila nafsi abadoso kwango beleza abantu bafeje tuli yeye yes kakati tudegede kusonga zoku wemerera not wa major key factor yes tutereze nkolagana yafe nkolagana nkolagana abo luganda balemeredwa lwesho sinza kuongera kubigambe kwa bya magezi nyo ateze nyama tonosya nyo kuongera ko nyo kakati nitugenda kwa tugalao shemo na kanyumera akasemba yo okay kabaka tonda Oluvanyo lokwanga tufunye dini nyingi. Bogenda mba Arabu nemba yidi. Ososanga bakatonda nge 12. Baba ite basumo. Buddha na chi. Yes. Hindu bachi. Wale wafe, tetunaba kumanya. Erenzi kizyo kubanga liba katonda banji teriwo. Tukiza to have one God. One God. Era enjawe eriwe ntidi. That one God between us na abalaba bagenda musabo. Sibo kuli? Checho mu Uganda. Kati njaga kumanya oluvanyo lokwanga madini amadini manji gastuse. Mulinga batula ganti eliyo katonda omulala. Waliwo katonda omulala aplantizeo edini zinazo nazo nempya. Katonda yomu atenga wanja katonda yomu neko balala. Kwedi nzifumye nyingi. When I defend the chilozo tidadala no mulazizo chilozako. Bawe webisaka ja obushobozi. Ja kuganda wange yakola chi. Ya singa. Owenzikize chimasese. Ah twenga abantu abo batufu. Wenjagalo ja ulile. Yes, katonda aliomu nenga ate taliomu. Aha, sikategede bulungi. Katonda aliomu atenga taliomu okusinzira ku kukutegera ko perspective of view. Oyinza okubanga ku katonda omutegera ko kimu kyokka agaba baana. Nebu ngakwesha musimako. Oyo ye katonda wo. Katonda omutegera ku kyo mfuna. Okusinzira ku kutegera ko ku katonda oyo. Ndicho mwagala ku. Nenga katonda ali omu. Ne okunayewa kuba mugazi. No ne amagezi ya gagaba. Walobe yagabira amanji, walobe yagabira amatono. Walwa atalina. Kati mwe yabawa manji. Kati goyi no gambo bayi no bataina. Nenze chengamba owange si ye uwo. Techo nenga ali omu okusinzira ku ntegera gye mutegeramu. Okusinzira ku kyemmanyi. Checho obo tegera che point yange. Yizo kubanyi funyi. Yes, yes. Yes. Checho rachi mu point of view. Mwenda bya katonda. Mutegerera. Mutegerera. Nate tole olekera ogamba toli taliyo. Oli mufu. Kyovola ba? Omusilamu. Yes. Ajja kugana nyino kusala milioni meka? Etano. Okufuna katonda. Ah, omukatoliki. Oyina okusaba enema. Yes. Ebigendera ku ngebyo. Olaba. Nawe bengo mufunye. Ate atali mukatoliki, omusilamu ndasoba tegera mukatoliki. Ajja kuvumirira kye bakola. Era bwe kiri. Bayono nabudde. Batwegateko. No. Uli mwasi kaza uwe. Obona bo butamanya. Kwa singa bamanyi bino byengamba tosobola gamba ugundi nti ya singa ono tamanyi otaina chakola buli omu wali aina mwa aina ensonga lwachi aina cha manyi cho tamanyi bwechili bya buli omu wali katonda wa Yesu muto yajja kola chimpozi yajja okolesa abantu ebintu bye batamanyi yajja kubaza kumulamwa okuzeze kumulamwa yavako nokulaga omuntu ensibuko dale yebizibu eyo kumalaga ensi ensibuko eyebizibu byo nokuwa a word of wisdom ekigambe kya magezi yes eyo nsonga nkuru kakati oluvanyo lokubanga tuchi awude omuntu agenda okujewa Yesu muto ekitintale asubire yuti
nkola ebintu bisatu. Word of wisdom esooka eyo ngabo bawulira kati ekigambo ekyamagezi ekyokubiri obunabbi oba oliwa oba otudde mu nyumba yo n'onkubira essimu nsobola n'okuwera ku ssimu naye kinyuma ng'ositusse n'ontuukirira asituse tanywa matabangufu kituufu nnyo so bwabajja asuubire okuwonyezebwa okusabirwa okulagulwa na ekigambo ekyamagezi ate ekyo kyenkulembeza tetujja kusukka ku ekyo okujjako okutuwulira Lord's Embassy ne branches zayo tuyina branches eziwerako tuyina branches eziwerako naye mu Uganda saa zino tuyinayo namasuba awo kukikajja awo tuyinayo branch Prophetess Fiona ya Jitwala ne Prophet Julius tuyina branch emwe Mukono bagira Mount Zion Lord's Embassy Church Prophet Augustine Mukisa ya Jitwala mtabani wange tuyina kanisa Nabbingao Cornerstone Lord's Embassy Church yo nayo mtabani wange Prophet Franklin ya Jitwala are tuyina main mother church ne main branch Mother Church. Mother Church eri wetwasinziira okuzaala bino bino. Buloba awo ku Kyennyaanya awo wetuli mu kuzimba kati naye ate wetutadde offices enkulu Kitintale eyo nayo Lord's Embassy Church. Wakati awo wali akatale wowetera wansi awo tukyali ku somero eyo gye bayita Buyogerera High School wetunasinziira tugende ku kifo ekigaziko kubanga twakatandikayo ate nga gye tugenda tusiiba buli kimu. Abera Yesu muto kule bigambo byo kule yo myoyo owo yikugana lifestyle kubira kwanga tumutusa ako buli week abamu nakanyumiro katuweleza eri abantu baffe gimsinzira yonena tukwatagane week ejja amina basigale ku Ugandan lifestyle no omuntu wabantu Emmanuel God bless you.